Lungi mugamba mutya Uncle Seki president we Masaka City nzaliwo nze ababuuzaako mujje baleko leo kabaka birthday lani mugende mudduke bassebo ne bannyabo mbaagala nnyo olunaku lwa Sunday mugende musabeeko abasiraamu mukulikeyo mu Juma mwenna abasinziza aba Orthodox aba Seventh Day big up mukulikireyo ddala so bannange nno muli eyo mwebase muzuukuke mwabitegedde nno ba MP baagala bafuge ebisanja musanvu gino egisooka mbu etaano babadde tebalina byebakolera abantu naye munaafuna kkumi so ani alese ekiteeso ekyo ye mukyala sipiika Anita Amongo so webito ebiri ne pulezidenti afuga emyaka musanvu bannange muve mu byokwebaka ebiteekateeka bijja ye mukyala sipiika weyalabye Anita Amongo mu bintu byeyasuubizza banne mbu bamulonde kubongerezaayo ekisanja si tetutegeera ekisanja kigenda kuba nga kyammwe nga mmwe abali mu nrm mu bukiiko bwammwe oba n'eggwanga ekibuuzo kiri bwe kiti kigenda kuba bwe kityo mu bukiiko bwabwe neeno ku ggwanga kati kwegamba bo batuula ne basalawo amateeka agaabwe kyekintu kyeyabadde promise gye yabawadde pulezidenti ng'ofuga ebisanja musanvu mwe aba mp nabo bali nagyo giri musanvu simanya bassentebe nabo bagenda gwe ebityo ebigenda okubeera so bannange muve mu kuweebuula constitution wewaawo katumanyi tetukyagirina naye muve mu giweebuula mwe ebiteekateeka bye mwagala bye muleeta buli kimu kye muleeta kyeyagaliza mmwe mwe kati kyagalizangako bannansi era nze omuntu naavaayo naŋŋamba nti bannange nti eno gavumenti ekyagala omuntu wa wansi aba nnimbye kuba buli kimu kyemuleeta kinyigiriza muntu wa wansi temukyatwagala ekyo nakyo tukimanyi mwe mwefaako mwekka bannange egiri miti yajja ne mubikwatamu naye nera era nawe emyaka etaano bana emyaka etaano minene ng'ojjeko bano abaka nti ye abeerawo kulya buli sappe nti abamu bagenda okugendayo nga ssente beewoze neewoze ayagala asooka aggyeyo ssente ze be bagamba mbu emyaka etaano mitini emyaka etaano minene gwolabanga emitini n'eminene abamu mutulimba mu ate mubeera mukyayiga oyiga ki bakulonda tomanyi nga tuba tugamba omanyi bannange constitution mugiweemu katiibwa wewawo tumanyi tekyaliwo Naye muveemu ebyo ebintu ebyekisi ne banaakuwa emyaka kkumi nga toli mukozi oba olimba omuntu omukozi ne bamuwa omwaka ogu nga mukozi aba ateerezezza dda ekino aga kino kikolebwe bwekiti ne bwekiti naye mwe mumanyi nti nti mujja twala bu handouts wa pulezidenti Museveni wamulayo emyaka esatu nga tebinnaba kuyita mu byemuntu byemirimu mweraba bba.